ku TV stations ez'enjawulo ne BBS ya Buganda yennyini nnyini yandibadde omuto omukulu okumuwagira naba nga takyasobola kulinnyayo era bukedde tazisobola kulinnyayo publicity kitegeeza nti Breaking news mawulire agava ku mukulu akulira ebya His Excellency Robert Kyagulanyi okutambula eggwanga naddala ku social media wamu ne TVs avuddeyo abyogedde amazima Bobi Wine ebibye ku nsonga z'okubeera nga bamukyaza ku TV radio wamu n'ebirala abyongedde ddala okubeera nga abikaluba bamugobye video wamu neyo n'obutambi engeri gy'abwe explainingzemu mbikuletere mu maaso ogenda kubeera nga obyerabeko naye nga tetunagendayo video eno badde nsaba osoko jimpereka like berenge so tambule tukira bonna balyegadde okumanya kweno information naddala banankyukakyuka bali mu ggwanga Uganda wamu nabo abali wabweru w'eggwanga Uganda. Eno video nga bwe nkugambye eri very important making sure nti nogisharinga mu WhatsApp groups Facebook wamu ne TikTok. Olunaku lwaliro yo mukulu gwa screen yo y'omu ku bakasaganya ebya Bobi Wine okubeera nga atambula ku zi social media handles wamu ne TVs ez'enjawulo avuddeyo n'akonfirming n'agamba nti ddala Bobi Wine ye tali ku listi y'abakulembeze abagenda okubeera nga batambula ku TVs come the 2026 election ya Bobi Wine n'agamba nti let's call it the patriot vote of Uganda come 2026. Njagala video eno soko girabe owulirize ongambe byayogedde abiri mu point oba nda Bobi Wine nasobola okwangula kalulu nga talina TV yes or no soko nti obuzibu bwagudde dda mu yeekaalu comrade munnange omu waŋŋambye konze ate kiki ambuza tonnabitegera konze nabitegedde nekigenda tukosa ki kubanga publicity bagitugaana kuviira ddala mu 2021 era Bobi bamugoba ku TV stations ez'enjawulo ne BBS ya Buganda yennyini nnyini yandibadde omuto omukulu okumuwagira naba nga takyasobola kulinnyayo era bukedde tazisobola kulinnyayo publicity kitegeeza nti bamugoba mu bantu era essaawa eno kye baleese kitegeeza tekyawukanako n'ekyasooka naye ate bagenza okikola bakikoze leeti lwaki nti ennaku za kampeni bazisaze ku nnaku 10 okufundizaamu ennaku 10 ze zibeera ndowooza egibeera emyezi 3 mbala myezi 3 n'ennaku 10 roughly kyekitegeeza kati ze bamuwadde ennaku 10 okubira mu kampeni ennaku 10 ezo ng'alina okugenda mu district 142 eziri mu ggwanga Uganda kitegeeza nti buli lunaku bamuwadde district emwemu naye okujjako ng'oli superhuman ogamba nti buli district capturwa gundi buli lunaku kitegeeza totambula oyina kubuuka bubuusi ng'okozesa private jet okutuuka mu bitundu ebyo ekiri close to impossible okitegeera tekisoboka ennaku 10 ezimuweereddwa okuba campaign mu district 142 that is total insanity bugubu eddalu obukyasinze obwa high class tekisobokera ddala kati district emu buli lunaku otambudde okay yes n'ebice ebirala byobala mulimu blockages ze bakola road blocks diversions tojja gendayo toli permitted ng'olwedda buli kimu weekiri clearance weeri naga nti wali clearance soka ogenda olaba DPC ate wano tojja yita wards diversion zegambye genda oyite side eri okubanga wano ogenda kukozinga business z'abantu okufuna obuzibu ebyo byennyini bye tuze tuyita mu campaign so tosobola kuba munne ennaku 10 nga ziri exact nga tomaze kubala bizibu byagenda kola ki kuyitamu naye nze nganze ekyo tekintiisa ngamba bakibaze naye ate on the same time njagala tubyetegekere mu kubyetegekera kyentegeeza nti muleme gamba nti Kyagulanyi eno tatutuuseeko tumanye nti ennaku campaign tezigenda kubibwa mu district zonna kino kigenda kubeera more than worse n'okusinga oba scientific oba kale kubanga bagezaako tulwanyisa ne tuteekako zi VPN Facebook ne tusoboloza accessinga ne kati kye baagala okuteekawo obunafu obusooka bwenjagala olabe okumulemesa okutuuka mu bantu naye abantu Kyagulanyi takyetaaga kugenda mu bantu feke nyini tumukubidde campaign takyetaaga era kati buli muntu amanyi nti Kyagulanyi waba tamutuuseeko reason ABC government yekoze eki yekimiriddemu protest vote tugibatuusizaako kiki kye tubagamba nti bukube protest vote aba MPs munyonyere abantu protest vote kyetegeeza kubanga Kyagulanyi nabagamba nti Kyagulanyi tebagenda mukkiriza kuba campaign ezo ekyo nakyogerako mu posts abaze bangoberere mabega era ebyo nga byetusuubira kubanga okutya kungi mu myezi 2 district ekinene nnyo
oba myezi 3 gye bamuwadde district ekinene nnyo zasobola okutambulamu district 50 kyokka bino tobaze nti balina okumusiba buli wendi nga wabiraba Nalufeenya wabiraba mu north byonna biteekeddwa okubeera mu road block n'ebirala so bino tuze tubibagamba mwe mulina okukubira Kyagulanyi campaign nzo gwange ngukoze era wembanga nina following y'abantu 2,200 nga bonna bafunye message mbasuubira okuba mu 2,200 at least 15,000 baweereza obubaka abantu baabwe abali mu byalo so nze campaign ezange mba nkikoze era mba nkikoze ku lw'ensi yange si ku lwa Kyagulanyi ebifaananyi twabagamba mudire ebifaananyi bibiri ba MPs teekako ekikyo n'ekya Kyagulanyi ng'ekya Kyagulanyi kyekisinga obunene eyo campaign eba emala ne tubagamba preaching a protest vote buli omu kyendowooza tukikoze so emimwa tubadde tulina ogikozesa obulungi era abakyalina nga tebana bakugulawo internet emimwa mugikozese bulungi so si kutunyumiza bya kino mu nze nakumba abakazi emimwa Katonda gye yakuwa gikozesa okwogera ebintu ebiwoomera amatu g'abantu so si nze nakumba abakazi okujjako nga Kyagulanyi afuuse superman okuyita mu mpewo weewaka wasobola okukubira ennaku 10 nakuba district 10 nga teyeebaka nga tasanga poliisi nga tasanga bantu bamwagala kubanga ogattamu n'abantu okumwagala kyo kyennyini kimulwisa okutuuka mu budde tasobola kubayitako balina okumuyimiriza basooke basiimuule emmotoka ye balina okumuyimiriza basooke basangula ekifaananyi kye bakiwe ku mazzi ekifaananyi ogwo gwe tuyita omukwano gw'abantu kale really ennaku 10 ziba tezikola ki tezisobola wano mulabiddamu Museveni kino nga bakikola mulabiddamu Museveni ng'agenda mu byalo ng'akuba door-to-door campaigns mubadde mu biraba okitegeera ng'akimanyi nti bino bigenda kubanga naye campaign takyasobola ayenje busaakaddiye n'ennaku 10 naye takyasobola zikuba one district badde tasobola zikola kati agezaako kaluubiriza abantu kubanga amanyi nti populace already emutegeera naye kati ate Kyagulanyi webabanga South Africa, London, UK, Saudi Arabia, Qatar, Dubai nga zitegeera Kyagulanyi naye ate fe abatuuze lwaki ffe tuba tetumutegeera omwana enzaalo nga naffe abamukubira ekikopo tuli bannayuganda so nze kinene nnyo nsuubira Kyagulanyi ayinza okutambula district nga 4 ng'otaddeko hazards eziyinza okubeeramu nga tutaddewo ekibuli so tumukubira campaign takyetaaga publicity bagimuggyako from day one tewali kipya kye bagenda kukola tuyimirire n'omwana waffe 2026 Kyagulanyi is the next president ennaku 10 okubira mu campaign zonna district ziri 142 wabanga akoze buli lunaku district emu. Salamu alaikum Hajati Nakalembe omusemi w'edduwa bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa abali ebweru mirimu gigaanyi papula zeesibye kino kyekyoto kwesabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wekusabira n'ofuna emikisa ky'oba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku dduwa ofuna omukisa eno ennyanja kwesira buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda nze Hajati Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 072 temuddeeyo ne mwebakira ebizibu mukoye ku nnamba yange eno